King Saha ayimbye Nakyakala ku ceremony munange gwe alaba Nutty yogi omulundi gwe ogusoose munange ate okuyimba oluyimba luno olw'olutulweddize ennyo wali ku mikutu egy'enjawulo omuyimbi King Saha engeri gy'ayimbyemu Nakyakala wali wonna kakati nno nga sinaba kubeera nga nkuwa omuyimbi King Saha ngenda sooka ate munange nkubuulyekoko ebiri wali ku kitebe ekikulu munange wali ekya Nutty omukulu Bobi Wine munange awadde munange aba Nutty ze award certificates wali munange ate jjukira nti nno ebbanga lyonna emabegako wali babadde basomerera bannannupo bano babadde bali mu kusomera munange ate ebyobufuzi okukukuka mu mateeka munange ate wali wonna kosa ate n'ebirala kakati nno omukulu Bobi Wine munange ate abadde abawazi awards wali munange ngate kitambuye ddala bulungi nnyo era nga omukolo gugende ddala bulungi nnyo era nga bolabaawo kazuke nkuwe olabe ate embeera nga bwebadde wali ate ndyoke nkozi Kasaga Hassan ha oyosi Ipman Waigazi Kasozi Pius Wamune Kato Hussein ha confirm kakati nga nkuzizza jjukira nti nkugambye nina akatambi ate wali ka King Saha engeri gy'ayimbyemukko wali Nakyakala ku ceremony wali wonna munange ate kibadde kitambuye ddala bulungi nnyo wali wonna gubadde muzigo mwerere jjukira nti no mwana mulenzi oluyimba luno Nakyakala era nga aluperforminze wali ate ku ceremony emu wali mu Kampala omulundi gwe ogusoose munange ate okuperforminga oluyimba luno wali Nakyakala bwe kiti munange ate wali kibadde kitambula naye ngate bwe kiti munange ate bwe kitambudde jekinzeko ku bantu bano ngenda kubeera nga ate nga nkomawo ate mu maaso awo making sure nti no osubscribinga wobeera nga tonaba muganda wange gwe alaba Nutty yogi kankole bwenti ate ndyoke nkomewo.